wenda wasinzira okubatenga ogobera njagala okubatenga nkutegeeza nti olutalo lusobodde okubatenga luzzemu buto olwa munywanyi waffe gwe bayita DJ Jacobo n'omukulu gwe bayita Eddy Sendi kadi oba muyite omukulu gwe bayita Eddy Sendi. Eddy Sendi ategeezezza yetannazikiza wadde akadde kano asobodde okubatenga azzemu buto okubatenga asumulula ng'agamba nti DJ Jacobo talina kubatenga yesimbawo bunnamwaya agende gy'azaalibwa eyo ettoolo asobole okubatenga yesimba ebyobufuzi bye ne bunnamwaya tasobola kuba ate nga abyesimbamu. Embeera nga bwetambula wulira omukulu Eddy Sendi ng'ategeeza ensonga gye nayogera nagamba bwe nti buli mbuzi edde ku nkondo yaayo era nakati kye ŋŋamba mukyo ntegeeza ki tewali nsonga lwaki Sendi kaddiwa agenda okwesimbawo epaderi, tewali nsonga lwaki Okero agenda okwesimbawo emanafwa, tewali nsonga lwaki Amoti agenda okwesimbawo ebudaka, tewali nsonga lwaki Tindyebo agenda okwesimbawo ekasubi. Same way, there is no reason why akuguzibwe yesimbawo ebunnamwaya agende ewaabwe. Buli mbuzi edde ku nkondo yaayo. Okusula mu nnyumba, okusula mu garage tekikufuula mmotoka. Ate kino kyenjogera sinze nzekka akyogera, and I'm not being tribalistic. Anybody saying I'm being tribalistic is the one who is tribalistic. Kino kyenjogera abantu abalala abakulu ab'ebitiibwa bakyogera dda. That is stupidity of the highest order. I am above that. Kakati oyo yansasula agenda yasasula ddi owekitiibwa Alhaji Nadduli eyakyogera way back. Yasasula meka owekitiibwa former Katikkiro wa Buganda Dani Mulika era naye akyogera, ekyo kyennyini kyenjogera naye akyogera. Era omukulu Eddy Sendi nabino yabitegeezezza omukulu Jacobo. Era tukola bulayinza n'okwewaana n'agati alina ennyumba ya miliyoni 35 gye yazimba. Definitely omanya ennyumba eyavala miliyoni 35 nga yagigula butereevu ebeera ya mu lutobazi. Teri nyumba ya kulukalu mu kifo kitegerekeka esobola kubanga egula miliyoni 35 n'olw'ensonga eyo nkutegeeza sikizwa kwesimbawo munnamwaya nina ennyumba munnamwaya gye nagula. Olutalo lukyagenda maaso wakati w'omukulu gwe bayita Eddy Sendi kaddiwa n'omukulu gwe bayita DJ Jacobo, bonna bakola ku radio emu gye bayita Dembe FM. Mufunyi wa 3 Eddy Sendi tuli naye olunaku olwaleero buli mwezi we gutonya nga gunatonyera wiiki ejja batugaye nti ofuna lwaga ekyasa kyo kikoona wali soko obuze kubatu ebintu ebimu bibaako ebisanyusa. Omuntu yenna, the one who alleges must prove. Oli bwaga nti kyasatu nafuna mmeka. That is an also njagala omuntu yenna ngamba ati nsuba mu nyumba ya mukazi. I can assure you omuntu ayogera ekigambo module eyo abeera nga ennyumba mwasu ettaka lya ndagaano nga talaba ku kye bayita mayiro nga mulanda office erinyale teririyo. Nze njagala omuntu yenna neesimbamu mu bintu bya omukyala marriage certificate yange ngirinanga nzempasiza tu ku kyennyumba oba yange oba si yange njagala oli akyogera njagala mbere nga ndi ku level yemu n'omuntu akola njagala aleete land title njagala ate nga tezikka wansi njagala jenezi zonna nange jenezi zange asuula nsuula. Nina okugenda okwesimbawo gye banzaala wajja omanyi gye banzaala ennyumba gye nagula negigula miliyoni 35 eri munnamwaya. Toyina nnyumba zenjiyina eri munnamwaya miliyoni 35. Sendi bizinesi zange ziri munnamwaya. Lwe lutalo lukyagenda mu maaso olw'abanywanyi baffe abo DJ Jacobo n'omukulu gwe bayita Eddy Sendi. Oyinza okwebuuza omukulu Eddy Sendi kikyafa? DJ Jacobo ayogedde bingi nnyo n'ategeeza nti n'akasajja ako kayinza okuba kalogo naye mu mbeera nga bisobodde okubatenga etambula. Sooka owulire byonna ebisobodde okubatenga bitambula wakati wa Eddy Sendi n'omukulu gwe bayita DJ Jacobo omutuuze ayagala okubatenga yesimbawo. Azeeko angamba nti linyera nga kugizibwe sikizibwa kwesimbawo ngene nesimbawo gye banzaala. Kati mukulu Sendi nze nali street kid Katonda nannyamba nenkola nenva mu street kid nenesomesa abakulu ab'enjawulo Mr. Patrick Pitatule abanjawulo bangi nnyo abanyambako okutuuka wendi okutoba okutuuka no wendi safunako laavu ya mamange ne ya taata wange golira kenafu mama ne taata bakuwa laavu okuzaalibwa nga mpitibwa akugizibwe Jacob si musango jendi ndi muna Uganda agwana ekitiibwa eky'okwesimbawo wonna mba njagala. Sendi wotajja linnya lyange mu kamwako
bw'otajja linnya lyange mukamwako nze agenda okuba olumbe olugenda okutta bw'otaneesonyiwa Sendi manyi bakusasudde milioni 2 nekyaliwo oyo munjogereko nga we sigwana kwesimbawo bunamwaya nga we sitagwana simanyi nina okugenda okwesimbawo gye banzaala wajja omanyi gye banzaala ennyumba gye nagula negigula milioni 3.5 eri mu bunamwaya byonna nga bisobodde okubate nga bitambula munywanyi wamwe DJ Jacob bamumma kaadi ya Nuupu yembeera etambula akadde kano mu Nuupu bamumma kaadi naye awanda muliro mu mbeera eyo omukulu Eddy Sendi ye ali mu ssanyu jerere ng'agamba kagwire ddala ne bwannajja independent yembeera bwetambula kati abantu abasinga bo baali bamanyi ti bintu bya Bobi Wine ate kino kibeere nakyakuyiga Bobi Wine saawe naaga nti ayagala kufuuka president abantu bangi bamuwagira kuba basuubira kyali wange bwalya ndowooza obwa ministry ya energy awo nange nja bukwatamu kuba nze mbadde mukanikira amasannyalaze ge ate nasoma amasannyalaze mu tteeko kwegamba ebintu tebiri that shallow bajooka abasinga bajooka okiraba tunuulira Katongole omutongole is another joker tunuulira Jackster is a joker Jacob omutuuze is a joker nze siri mwogezi wa NUP naye nze ngoberera nnyo ensonga ekigenda okunnuma ennyo be bantu be bataawadde kaadi okwagala okujja independent I can assure you tuliddamu ne tunyumya mu March oba April next year Katonda nga atuwadde obulamu abantu abo bagenda kugwa Jacob omutuuze buli muntu ali mu entertainment gwe bataawadde kaadi bwe kamutanda najja agenda kugwa kuba bonna amaanyi gaabwe gabadde ku Bobi Wine ng'omuntu lwerumu ku lutalo lusobodde okubate nga lutambula tujja kubate nga tukutegeeza byonna ebineeyongerayo mu maaso wakati w'omukulu DJ Jacob n'omukulu gwe bayita Eddy Sendi twebuuza Eddy Sendi ani amusasula biki byogerako byotamanyi mbozaalibwa simanyi wakoleba ebyo ebibuuzo byogenda osasanya mu bantu gwe Sendi neesonyiwa oli musajja mukulu nkuwa ekitiibwa ku lw'emyaka gyo gy'olina bami nkwegayidde neesonyiwa nze ntobye olutalo lwange okutuuka nowendi gadde entuuyo zange n'amagezi gange bye nina bijja kutwala emyaka 10 obikola obifuna oli musajja mukulu naye olinganga omwana omuto